Okay, tugenda bambanga tuyingira mutabiza akadde kano kenyini kudakiika zine 12 zibulayo kunyina saa zigenda kubeera 2 ezakawungeezi katulabe munaffe olwaleero. Hello. Fred. Jeba liko Fred. Kalita, nani jeba liko? Nga uli wawalo oli mukuzimba. Abikira ku site katono. Oli ku site. Nze bampise kadima na manja ne kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Aya. Niwe bali kutuweereza bannaye. Nkale naye wawala nnyo naye nga aha kiki? Era kukyusa. Kiki mukulu? Ensonga yange mwami kadima. Enamba gyenateekako wansi eyo wagirabye. Eriko erinnya zaamu. Mukyala wange mukyala oyo yabadde ki? Mukyala wange nsaba mumukubireko ajja kubuulira mujategeera ensonga yose ogimanyi. Lwaki ati sigwa ogitubuulidde? Wange? Lwaki sigwa ogitubuulidde? Kisobola gigamba kuba muntu mukulu. Kati tumugambe tutya? Mugambe nti bbaawe atugambye tukubireko. Mpozi naawe tovaako. Wange? Nti mpozi naawe tovaako. Sijja kuvaako nja kubeerako nga mpulira. Kale kamukubire wano. Oba mugimanye. Tugijje mu ye. Ensonga mu ye yennyini ajja gyogera. Kwoli? Wendise. Kale. Hello. Zam. Wange sebo. Jeba liko mukwano. Kale sebo. Kale bampise kadima na manya ne kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Sebo. Ku radio. Sebo. Baawe abadde agambe tukubire kombo ayina ensonga gy'osuyina ensonga oba gy'ayagala otugamba. Sebo. Fred omumanyi? Fred mumanyi ye bba wange. Okay. Era maze ebintu ebyo nabireeta ku radio. Talina kyatugambye naye age nti gwalina okutugamba. Mutawaana ki? Kale just yansanga n'owa boda nga musiibula. N'atukubamu amataala. Baawe avuga? Avuga boda. Ne baawe wa boda? Kakati owa boda nga musiibula? Nali musiibula nambuuza. Ani oyo ne mugamba oyo mukwano gwange. Fred. Kyoyagadde omukyala atubuulira ekyo. Akiyise ebbali. Ensonga gye nayagala ababuulire namugamba akubire abatabbizi ku Beat FM aneetondere kuba ayagala kudda mu maka. Aneetondere akakasensi nti yegadanga n'owa boda boda. Kakati atugambye akwenya nti baamukuba mataala. Aleme kubalimba. Amataala gakola nakubamu amataala nigankakasa nigandagira ddala olw'enzikiza yaliwo. Nendabanga kyenalaba kyekyo. Owa boda alyako ebisooboza byange. Zaamu oyo mulaba. Obujozi bwayina bweyankolako. Kubamu amatala w'enti musanga owa boda amuleze. Beereze abikudde n'ebisambi. Omukulu aleze asembeza kuli ali mu kabugumu. Aliranye enju ya munywanyi kugi ya munywanyi ati atudde. Aleramu ekyomu. Kati gwe nga bwe wali onkwana wali ngondera. Nakulera ngera bwe kyava mu kukolera tewakiraba namala n'enkuseereza n'enkutwala kitegeeza naye ako anaakuseereza. Olaba bw'amanyiira njagala weetondere ku mpewo eggwanga liwulire obwezi wakola kuwa booda ndyoke nkuddire mudde wange batosobola sijja kikola genda mwererere ddala njagala sebo njagala omukyalo yanneetondere. Owulira kabogoza ne kadima ne namayanja. Sebo. Aneetondere ayatule n'amannya g'omusajja oyo wa boda agoogera agambe nti nali ne boda omugundi avuga boda sirikiddamu mwami wange Fred gundi avuga boda sirikiddamu mwemanyiza yadde okukkiriza ndereko yadde okunsembezaako waasembedde
yadde okuwulira akabugumuke yadde olusulo lwawunya bw'aba takisobola ekyo kumwatula nze njagala ya booda amwatule n'amannya awo ngenda kukkiriza tumwatule amanye naye ti kyeyakola kikyamu maama okwo kujuga kwa kikaaki sikkiriza nedda tetuswaza naawe musajja tetukola ki tetumuswaza ku mpewo bannange owulira bwawombereza akatigo n'akamanyiro kiralina beera newaboodawo nabo mubeere mwembi amanyiro owulira maama tetukola tetuswaza muki siera nyoko bannanga ajjeeko Zam Wange igula kiweyagala wa booda nedda bannanga wa booda simwagalangako just yatusanga busanzaawo nga tutudde n'atukubamu amatala naye simwagalangako naye bambi kati ogenda yaggobe waka yangoba oliwa ndi wanene wa maama wange omuto kati omusajja owandyagadde omuddira iye hayi lwaki twatudde amannya gowa booda n'oyogera anti naye kati omusajja nga simwagala naye tanjagala ate lwaki mba mwatula naye ate agambye yakulera simanya ebyo era yayina obyogera nga yayina obipanga naye ate nga si bituufu naye Zam Wange amazima gali nti wa booda oyo ani amannya nawe nvaako tetuswaza musajja sajja ngamenya fiiri sajja ngamuweereza kawungezi katugenda kumadafu abamasimu bintu mubiwulidde yoyo mutabbizi banyabona basaba twagala bajjukiza nti tugenda kubeera bali eri ku mirembe bba ku Valentine wabitungulu mujje mutwagire ku lunaku lwakubera lwakutaano Valentine okuyingira shillings kakaaga VIP tulinawo emmeeza sente mmeka VIP emitwalo 3 emmeeza n'otula ku n'abantu okuyingira abasigadde singa kakaaga apistolikazi yonna kabuguza tujja kubaawo banyabona basebo mujje mutwagire Wange mukulu kadimu sebo okatuweereza sebo kale ono semwemba kutya okutaso omukazi bagano aboda batatubuzabuza mukulu kadima tomuwayo naawe Wange sebo mwebali kutuweereza bannaye kale musayigwera sekibirango nga yenze sengendo yahya musirika munnamawulire w'ekaliro kato nga bw'obiwulidde oyu omukazi mwenzi nyago bagende sebo nga musajja bawulira akabugumuke sebo kabugumu kabafuukira akabugu Wange kadima sebo webaye tuweereza kale sempala ono sempala Nicolas Ebusiika kawe oyo omukazi wabula ajoga n'okujoga owulira bwayogera nga yenna akerebera maana ayogera atya lwaki mutufunira enjogera mutuveeko nammwe Wange mwebale kutuweereza kale ono yes Thomas mutuufu era omukyala mwenzi omukyala nga mugumusalidde nnyo Wange mukulu kadima sebo ono mutebi Francis enamama okota bali batya benamama okota okota bakuwuliriza beebale nange nyina gwenjagala okulobesa essaawa yonna ojja mutwala wamukunja ku makya bw'aba wakulobesa naye omukyala mwenzi alimba nkale webale nnyo munaffe webalire ddala Wange allo mukulu madimbuko webale tuweereza kale bannange neerabidde amadde usekifukamizo tewali mutwala madimbuko muganda wange bannange oyo omukyala omulaba oyo omukyala akola alimba omuntu wemba simwagala lwaki mba simwogera oba tomwogera kale kitegeeza naawe oli mwenzi mukko webale kutuweereza webale nnyo munaffe webalire ddala banaffe tetujja kubanga tusukkako wano namanje ebintu obiwulidde abakazi mulina ebintu byemukola ebiseera ebizinga just oli omusajja bwe bali eri musumbuwa okujja nkubamu amataala nga ntudde n'omuntu awo tekitegeeza nti mba nkwagala oli ekimwogeza bbuba alwaki tamwogera ku mpewo nti sikwagala ate omuntu tayagadde kumuswaza kubanga akimanyi nti omusajja simwagala naye tanjagala mwenda bannange akuuma kalinsa bakajje ne gavumenti eve yakakenda nga kati akomanya namanja yenze kabogoza nga kiboka ekaaba ngenda kubanga nnyingirawo n'ennyimba zigenda kubeera mwenda mu kibimba temuva kubeera vuma ekinda buli ky'omuziki